chairman Nyanzi yakuza bubi mutabani we kubanga generation eno tukuza abaana nga tubagamba nti bakyali abo batemu fe tugenda kwesiba ku chairman Nyanzi. Ekituufu chairman Nyanzi mulaba muganda wa Bobi Wine, mukulu wa Bobi Wine, naye mweraliikirira engeri gye mumanyimu gyagala mu akasente kubanga n'emabega wali chairman Nyanzi. Ekituufu okuva emabega yonna bo bazze balya ssente za mwami Museveni. Musajja gwe wava mu NRM okitegedde si bbanga ddene nnyo. Abantu abamu bagambye omwana akyali muto. Omwana muto nga mutabani wange mukuza mugamba gambye kati kagambe Solomon mbadde mbeera ne Bobi Wine ebiseera ebisinga wabula nga Solomon abuuza taata we daddy Uncle Butcher yabaaki okugulu nga Bobi Wine agamba mutabani we chairman Nyanzi bw'aba teyafuna budde obwo kugamba mutabani we n'obukulembeze teyeetaagisa. Nyanzi ne mutabani we tubalabidde ku bikolwa byabwe. Akolenga Bobi Wine baalikoze ekintu kimu bannange Kyagulanyi kino tosobola kigamba bantu baabwe. Kati gwe nno Irudamani naawe owedde wano teri gwe nalinga nti kawedde mune kataggwa munaakoyo kawedde buli gwe gamba nti kawedde gwe kawedde mutetulina na byakugamba naye yagambye tebatamuwa kaadi tajja kujja toyinza nakuddamu kutuula wali Bobi Wine. Nkubuulidde ggwe yayokyezza nalabye abaana bazzeemu ate okuyimukira Kamiliyoni Bubinyo penge aliyo nti Jose bazze bamutaasa wabula ewa Jose waka wafiira omuntu bakuba omuntu yajja okwokya Daniela era omwami oyo n'ayigiriza n'omukazi okulimba n'amwogeza ebintu ate nja kubaawo wano nga Jose bamuvunaana emisango gye akati n'oyo abo abaana tujja tubagamba naye kirungi tifiki Gaza bakutte misana nesi yekaya ayina ebyambalo wano gwe tomanyi bayimbi bayina byambalo nga babakoma nako ne babigaanira ewaabwe babibajja sitanti zaabwe zo baziteekamu ssente kubanga nebaddewo ey'ababiri ow'amayirungi no polisi ekatwe ngimanyi eyo ngimanyi ezannya nnyo firimu esobolozi yabadde ayina eggaali era ng'eggaali eyo bagamba yeetwala Alien Skin emisinde obwazibidde olw'eggulo mutabani wammwe gwe mwazaala ku mulembe gwa Museveni kuba naffe abasinga tuli ba Museveni naye Kabaya bakuzaala mulembe gwani? Nze tebanzaala mulembe gwa Museveni kirabika banzaala mulembe gw'Obote ogw'Obote kubanga nina emyaka 45 kati gyendagamu kitegedde mbawo Obote kitegeeza onankalakasa emyaka nga 3 ng'oggyeko envi tokyayina myaka nti ogiweza n'ogiweze envi zino ate gwe envi zange nzaagala gwe nga bw'oziraba oti zimatirira ate ngulette nti kaakati Kabaya mutabani wammwe gwe bazaala ku mulembe gwa Museveni eggulo Museveni yakyadde e Makerere omwana oyo ye guild president gwe bakalonda ku ssaawa eno wadde teyajjira mu kibiina kyammwe naye era still omusaayi gwe guba gukyali connected ku Kyagulanyi kwagala butayagala kuba omusaayi guba musaayi ate omwana avumaganya avumaganya taata we kakati olunaku olw'eggulo President Museveni yakyadde e Makerere we yakyadde omwana ng'alina okujja okufuna ekifaananyi ne president kuba ye guild president naye abantu abamu bagambye kino ekintu mukiraba ng'ekitono naye si kitono nga bumusuubira kubanga ekifaananyi ekyo Museveni asobola okukikozesa ng'ekyokwewozaako nga mugamba nti atulugunya abantu ng'ate atudde n'omwana nephew wa Bobi Wine. Amawulire agawagalabyeko Kabaya? Amawulire nagalabye naye tutunuulira ebintu nga 2 oba 3 watya nga baamukase gwe wawuliddeko ekimuvaamu ekyo nakyo ne tukiteekaawo bwe kiba nga kituufu nti yakikoze yeesiimidde kitegeeza chairman Nyanzi yakuza bubi mutabani we kubanga generation eno tukuza abaana nga tubagamba nti bakyali abo batemu okitegedde kati kitegeeza chairman Nyanzi ate chairman Nyanzi oyo era nange mulinamu amakoona nga chairman Nyanzi kubanga mumanyi nga business man
ye mu bintu bino ekituufu chairman Nyanzi mulaba muganda wa Bobi Wine mukulu wa Bobi Wine naye mweraliikirira engeri gye mumanyimu gyayagala mu akasente kubanga naye mabega wali abantu bazze bakomplaininga nti yabaguza kaadi nga ate Kyagulanyi yagamba kaadi ya bwereere kugenda ku ground kumanya Kabaaya alina amaanyi tumuwe kaadi. Kakati obuzibu bujjira buno nti Bobi Wine nga Bobi Wine ayina ekizibu wabula n'abamuli okumpi tebasobola kulwana kizibu ekyo. Chairman waali awo ekituufu aliwo Lwansobi waali awo n'ekifo kyaliko awo. Nze namugamba dda n'okwesimbawo simuwagira era agenda kuba anoonya akalulu nga nze mpagira oli ate omulala amwesimbyeko. Okitegedde Chairman Nyanzi nkugamba bino gwe kasito gye Kawempe nze mpagira oyo gwe akwesimbyeko olw'ensonga musajja gwe wava NRM. Okitegedde si bbanga ddene nnyo naye nga Bobi Wine tagenda nko mu kibiina kyonna n'agamba munnange nze ndi wano munkolere bwe muti ne bwe muti. Naye Chairman Nyanzi nkakasa yali agenzeeko ne mu kibiina ekirala. Ye Chairman Nyanzi akuza weka moja ebipande byonna ne bya Chairman bibaddengako NRM era bwe yesimbawo bwagwa. Kakati Chairman Nyanzi ekituufu okuva emabega yonna bo bazze balya ssente za mwami Museveni kubanga abadde mu kibiina ng'era Chairman Nyanzi ayinayo n'emirimu wali. Kakati bafuuti soja bagambye olunaku lw'eggulu ne bagamba nti mwana gwe omusajja oba okimanyi nti gavumenti yatulugunya kitaawo recently waneene mabega ne bagamba tuyinza okuba kati tubikatankanamu nti kitaawo yali tagenze kutulugunyizibwa. Nakyo kyaliba ekituufu nzikiriziganya n'abo. Chairman Nyanzi oyo ayina emizannyo gye nga ye era omutunuuliramu n'okwagala ayagala nnyo omuntu bwe nkulaba nga buli lwolaba gye basiika gwe otulaga nti akawoowo kalungi. Okitegeera kati ye Chairman Nyanzi. Chairman Nyanzi mukozi wa ssente kino mukikkirize. Bobi Wine Chairman Nyanzi wadde muganda wo naye waayimiridde awo si waayina okuba abo abantu balina kuba na mabega bawulire buwulize ebintu bino. Ffe mu kika tumanyiyo Bobi Wine. Okitegedde Darius Media tukyali ku nsonga eyo yennyini. Kakati Kabaaya abantu abamu bagambye omwana akyali muto. Omwana muto nga mutabani wange mukuza mugamba gambye kati kagambe Solomon mbadde mbeera ne Bobi Wine ebiseera ebisinga wabula nga Solomon abuuza taata we daddy Uncle Butcher yabaaki okugulu nga Bobi Wine agamba mutabani we Museveni yamutemako okugulu naye nga si ye yamutema okugulu naye olw'ensonga nti ffe twajja tulaba nti entambuza y'ekintu kino etutwala mu kutusumagiza kutusiriwaza ffe abaana ffe betukuza ne bw'aba mutabani wange mugamba abo abaami si bantu balungi kwegamba akule nga akimanyi nti baatukolako emikolo. Bw'alibuuza abamusinga ku myaka bajja mugamba lwaki abasajja abo baabakuza abagamba batyo basajja bano baatufuga bubi. Kati Chairman Nyanzi bw'aba teyafuna budde obwo kugamba mutabani we n'obukulembeze teyeetaagisa kati wano kubanga yalisoose n'akulembera famire ye naye bamulayini. Okitegedde abaana ne bakula nga bayina empisa. Kakati abaana bakulemye okukuza nga bayina empisa gwojje weesimbewo e Kawempe otegeerere agenda kuwa ono kazibu ono yalya. Kakati neeyo temulonda Nyanzi nze seeguya kungoba wali. Okitegedde nze nyimirira ku mazima era kyova olaba olumu neewala nnyo okuba nti nja kulemererwa okukola emirimu egyo nga ndi kumpi nnyo nja kufuna ebinkomako. Okitegedde embeera eno n'ensindika akaliro.
ate nga akaliro katuufu. Kabaya nze kati kankikubuulire kino nga sikulimba mu bantu bemmanya abali ku mazima ag'enkyukakyuka mbala Bobi Wine abalala nnyinza obutagenda nembala ne mukyala we nenzizaako. Omanyi lwaki? Ne bakingisa we bali bangi. Ne bakingisa nati muli bangi nenze kati gwe mbadde nnyo naawe nga buli wenja wano okola interview tusooka ne tunyumyamuko nempula ebirowoozo byo. Omuntu osobola omutegeera nti ono awagira lwa sympathy kufuna kaadi awagira alina kyagala oyisaawo naye kati gwe tolina kintu kyoyagala yisaawo siina kasiimo okitegedde. Kakati kambuzeemu oli muganda wa mukulembeze kyogamba kino kiba tekikuba mukulembeze. Omukulembeze muganda we era kitukuba n'ekirungi nti tuzze twogera ku mbeera ya Nyanzi tetusirise oba abali wali tebasobodde kwogera nenze ali wano Kabaya mbagamba chairman Nyanzi ebintu bino ye yabiteekamu bizinensi era bwe kinayongerayo bwe kityo ensobi zigenda kujja tunaavaamu nga tulaba ne muwala we. Kakati tulabye muwala we ye yayogera birala kyokka mutabani we oluusi ekitali kibi tusobola okukireka bwe tutyo nti si kibi omwana yakola okusalawo n'agamba ye awagira mu Museveni ng'agamba nti chairman Nyanzi ne banno mulimba musajja mutuufu. Tuyinza okusanga nga chairman Nyanzi yalemererwa okuweerera omwana we Museveni n'amuweerera. Byonna tulina obitunuulira naye nga bwe bibassa ebyo Kabaka awedde mudda nga kinze bwe mbanze nga Nyanzi alina okukwatibwa ku nkoona asooka anoonyerezebwa ekadde ebbali n'ekukunga waali aveewo tajja kukunga. Nyanzi tukugoba kukunga eyo tajja kuba kunga. Kituufu bulo. Naye kati Kabaya omwana avumaganya kitaawe we biri wano kyawedde dda. Ffe tetugenda kwesiba ku mwana ffe tugenda kwesiba ku chairman Nyanzi ataakola kwega ataatwala buvunaanyizibwa kumanyisa na ba mu nju ye. So obanga agamba Kabaya nti chairman Nyanzi family ekuze manyi Bobi Wine gundi Museveni talina musango. Family yani ya Nyanzi kye kitegeeza omwana kwe kujja ofuna neffe lwakuba tukyali ne pulezidenti waffe Kyagulanyi tugamba ye ali ku mazima era Nyanzi ne Bobi Wine azze ayogera n'agamba nti tuli balabira ku bikolwa byabwe n'ebyawandiikibwa byogera kati Nyanzi ne mutabani we tubalabidde ku bikolwa byabwe era okujjako atategeera yatagenda tegeera kino azze akaliro. Chairman Nyanzi singa yavudde nayo dda ne yeetonda ku lwa mutabani we n'agamba bannayuganda munsonyiwe ku lwa mutabani wange teyalirinze yadde essaawa okuyita olwali tegedde ekintu ekyo nti kibaddewo ekiro ekyo Chairman Nyanzi yabadde atandikirawo okufukamira ku mavivi n'agamba bannayuganda munsonyiwe nakuza bubi omwana oba saaweerera mwana omwami oyo n'amuweerera. Ebintu bino nno bizibu. Ebintu bino betulwana nabo bano ekituufu balina byonna ssente be balina ekkomera be balina emmundu be balina buli kimu okitegedde kyangu nnyo ffe tubasinga bantu ne kyangu nnyo okukozesa ssente ne baggusa kye baagala. Kyangu nnyo okukozesa okutiisatiisa. Tulwana n'abagagga ate abagagga abatono nga tulaba abangi abaavu tusobola okufayita abagagga bano abatono ne tubajja mu kintu ekyo n'abaavu ababadde abangi ne bafuna ku mirimu kubanga nga bwe tujja twogera mu kiraba nti PDM we ziri biki ffe tugambye tezikoze tuvuddeyo ne twogera ebyaffe abantu ne babigoberera ne bagamba kino kyekikola nga tobawadde ssente bo kyekyabalema. Tuyinza okubeerawo ne bagala tetubaagala tituyina obukyayi ku mitima naye ekintu kyali kitono nnyo okubanga kikyusa obulamu bwa bannayuganda okuba nti omuntu asobola okulya ekyemisana n'alya n'ekyeggulo
n'asobola n'okufuna akalwaliro ak'emitwalo 3 naye tewali. Kabaya kati obadde oteesa Chairman Nyanzi akolenga Mickey Wine abeere ebbali akolenga Bobi Wine balikoze ekintu kimu bannange Kyagulanyi kino tosobola kigamba bantu baabwe wali bagambye munnange ne mu kibiina mwennyini toyinaamu kafo naawe genda onoonye obuwagizi ku bantu okubeera muganda ekintu kino kisobola oleeta obwa dikiteeta kubanga naffe tuli wano tukayana tugamba famire ya Mwai Museveni abako abazzukulu ne tribe ye nti bali mu buyinza kyokka newano nga tutandika okulaba nti abali mu famire yagala okutwala obuyinza ng'ate ensobi bazikola ate nga batulaga nti baagala nnyo kakati okuwonya kino katuba stoppingire wano nti bona atuula mu State House baleme kutwala ssente za kujjako nti oli muganda waffe okitegedde baleme kutwalako ebifo nti oli muganda waffe nti obawo ng'ate tebasaana mu bifo ebyo. Chairman Nyanzi alekulire. Dr. Hilda Chairman Nyanzi ne mutabani we Hilale katusoke tubeesonyiwe kakati Kabaya mabegaawo Dr. Hilderman mpoza akikirira Mawokota yagenda n'avaayo n'alangirira abantu ye n'abagamba ffe abazimba ekitebe ekyo kati gulo bamukyaziza ku TV musajja y'omwera yakyaza Bobi Wine ku TV yamukyaziza ku TV yabadde ku Sanyuka NBS oba Next Media we yabadde gulo n'agamba nti yeetonda ku bigambo byayogera naye ate era kituufu naye mbwe era kituufu be bazimba ekitebe mutebiriko kwekweka Hilderman yazimba ddi ekitebe embu be bakizimba eggulo yavuddeyo ne yeetonda naye n'agamba Hilderman gwe wazimba ddi ekitebe kyogamba kati Hilderman mwe mwajja mugoberera Bobi Wine Bobi Wine takuyitangako Kayemba si Kayemba naye bakayemba atobadde gwe wawa Bobi Wine ekirowoozo ky'okwesimba okuba president gwe wagamba Bobi Wine nti jangu weesimbewo ekyaddondo ye gwe wamugamba ekigambo kye yayogerera ekyaddondo nti bwe kataligirya mukazi wange olifuuka first lady nalabye Bobi Wine ali yakitingira kuba yagenze ne ku parliament n'amubuuka we yakyadde wano ku parliament kati gwe nno Hilderman naawe owedde wano teri gwe nalinga nti kawedde mune kataggwamu n'akooyo kawedde buli gwe gamba nti kawedde gwe kaweddemu tetulina na byakugamba naye yagambye tebatamuwa kaadi tajja kujja era talina kujja akoledde ki abantu beeyo yabakoledde ki Hilderman naye nno ndaba Kabaya abantu abeesimbawo oluwedde luno abasinga bayinza obutale abasinga tubalaba si lwa butaboogera manyi tubalaba mu Makindi eyo tubalaba wano we tuli ewaffe tubalaba buli wamu tubalaba Mityana tubalaba bonna tubalaba mulabise Makindi mulabise wa buli wamu mubalabise nti baali bakozi ba ssente tebajja na mutima ate kati buno busiru gwe ne ku kitebe tewalizeeyo kutawaanya bantu kubanga akako toyinza kuddamu kuwulira ssimu ya Bobi Wine gwe tosobola kuddamu kuwulira ng'akutte essimu ye toyinza nakuddamu kutuula wali Bobi Wine nkubuulidde gwe yayokyezza buli ayokya gwe oddamu n'obalaba nga batudde naye kati gwe nno kankugambe lwaki tebiri mu kusonyiwa ffe tubagambako bigambo ne munyiiga ne mugaa tuli babi naye ffe ate mwatuleka we tusobola okufiira okitegedde nti ffe mwatuleka mubakwata mundu ffe basobola otutta naye mwate tubagamba bigambo eggulo gundi yavuddeyo yennyini n'ateekayo posita Ssenyonyi Jowole Ssenyonyi n'agamba nti mbu yafunye envuuvumo waatabadde abaka ba parliament abamu aba NUP n'aba NRM bali mu kukutofuna miliyoni 10 basobola si gwe gusoose bazitwala kaseera kana akakaadi bazitwala ate era nga bwe gambye nti bali balina ssente ate Bobi Wine abasajja bano ye tagenda bbawa ssente
Ragama oli alina ssente ne Bobi Wine ayagala bakulembeze kati ate sayidi eri baagala bannanfuusi. Darius Media tukyagendera ddala maaso ndine Original Kabaya the ghetto president mwabatamumanyi ensonga lwaki mukyaza nabagambe ebiseera bino neeragamu sikyakola binterview simanyi gundi yakubyani oli yakoze biki nkyalira abantu babitiibwa oli ghetto president oli member of parliament to be oli member wa parliament oli ennaku zino yerevo gye tulimu kati yerevo gye ndimu kati so nyongero bajukiza nti Kimbugwe Daniel Bukoma Nsimbi North agenda kujja ku debate oba kulwanirira kadi ya NUP alawo abajimuwa ku ground yatuseyo de emirimu agikoze yabadde mu misinde gya Kabaka era yataddewo nnyo embeera abantu beeyo basobola okukola emisinde gya Kabaka. Platinum Tour and Travel yetuteekamu ssente. Darius Media kakati Ragaman Jose Chameleon eno wiiki agenda kukomawo mu ggwanga adda mu mirembe bali mumuzza ku mpaka ate omulaba oyo ajja kudduka nze nali manyi yadduka n'okudduka mu magezi ajja kudduka okudduka wane Uganda gwe tewawuli tonnamanya kiri ku gulawundi gye yagenze bageewaye banneiba omusajja yatta omuntu oyo state nemuyambako wali eri akolagana n'omwami oli mubi nnyo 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 banneiba ne bafuluma Dr. Nico nalabyeko ng'agira byamaze ne bayita ne police ne bamuyitira ne police ne bagamba agenze ne mu church talina genda mu church addeeka tadda lwa mirembe bajja kubeerawo wano bano abaami bagenda kubeerawo wano Mr. Jose oli wa wano ate nja kubaawo wano nga Jose bamuvunaana emisango gye tugenda kubeera wano nkusuubiza musajja bano bobadde okukutana baabo ogenda kubalaba bwe kana abakka mu vvi bulungi ogenda laba nga bakuvudde kabiri emisango kijayina ejo gyempulira buli oli Niko yabaddemu yokuta omuntu buli omusango gwamutuulamu munnange nno nze nabagamba oyo omwami ku bigambo byazaayogera wano kyobola ffe tubagadde tukyalina kukyakuzza kubanga ffe tubagamba bigambo naye ffe basobola n'otukola ekisinga ku bigambo kati Jose agende 40 akyayimbe 40 tasobola kgenda 40 wuuyo bali mu mugoba gyagenda tulaba abagobebwa mu takisi kati Jose balina engeri gye bakolamu ekintu nti Jose bazze bamutaasa wabula ewa Jose waka wafiira omuntu bakuba omuntu ne basobola okuba nti bamugonza ne bwaba mubbi ne mutuuka ku levo ekwata akadomola k'amafuta okitegedde ne muyiira omuntu oyo wabula ekyewuunyisa ennyo poliisi eyamunona simanyi oba yeekibuye oba yaawe yajja n'ekabangali nesse omwana w'abandi oyo ku mpingo ne mbulumi bwe yalimu n'afiira ku kitanda ng'ali ku mpingo wabula nga n'omusango ogwali gumuvunaanibwa teri agumanyi wabula nga ku kyalo omulenzi oyo yali atembeeya buntu bwe butonotono ate ng'ewa Chameleon yagendangayo bakiŋŋambako nti ne ku ggaali ye yaliko ng'agendayo ewa Chameleon wabula muka Chameleon yagamba omusajja azze wano ng'ayagala kunjokya naye yagenda ku poliisi n'akola statement katono nnyo muka Chameleon yaviirako zino ensonga z'okwokya omwana omukazi bwe bo bagamba bwe buzibu nti yajja okwokya Daniela era omwami oyo n'ayigiriza n'omukazi okulimba n'amwogeza ebintu ebitaali bituufu wabula ne poliisi eno nga naye evunaanibwa ku ekyo abaamussa ku mpingo baatubuulira Kalamagi kye yakola tewali yayogera wabula yafa mu bulumi wabula gwe wano bakusibako omusango ne bagamba wazza omusango bwe guti gwe ne bakwata oguteeberezebwa naye ng'oluusi bigambo bye wayogedde abamu ne batwalibwa ne babuzibwa naye ng'ono baamutta ensi yonna n'ekimanya nti afiiriddewa kakati mutandika mutya okukuba omuntu ne mufuna n'obudde ne mumuyiira amafuta omuntu eyali asobola okukwatibwa n'atwalibwa ku poliisi n'aginnyonnyola kiki kye yakola mwali mukweka ki
Kabaya omusango gwo mugwesibyeko lwaki ogwo omusango kooti teguyita negutuulamu anti kye tusinga okwagala ne bali bafune obwenkanya nange senga nze Kamiliyoni omanyi taata w'omwana oyo byazaayogera olaba nze senga nze Kamiliyoni senga nayita dda senga nagenda dda mu kooti neŋŋamba ogwo omusango gwe kuba buli Kamiliyoni gukoma wamulabyeko nga taata w'omwana oyo alina Kamiliyoni agamba ensonga ziwedde taata wembu yali ali Somalia ng'akuba mmundu kakati gwe kyoba omanya kigozi saawa yonna saawa yonna anti mwayagala ebyo mwe mwatuleka wali nga mugamba tuyina kusiraana kati naffe tujja kugoberera nsonga ku nsonga nsonga ku nsonga gwe etegeeza Kamiliyoni tali kirini nga Bebe Cool nti taliddamu kuba kyekimu okuva yatoma Bebe Cool talina misango gya kutta ye busirusiru bwe talina buzibu ku Bebe Cool wamma gw'olikkirira nalabye abaana bazzeemu ate okuyimukira Kamiliyoni bubi nnyo penge aliyeyo penge nation aliye yawaana gwe kasitojja n'otulaga nti abantu bano balungi oyo omwami yayimira n'agamba zeeyi tebalisobola tebaligezaako gw'osobola eggwanga lino gwe kati bajja kuwulira abo ffe tugenda gwe kubalemezaamu bajja kukuvunaana naye abantu bagambye genda beera public holiday ng'akomyewo ate gwesasa nga kati no batuuse ku kizibu nti babakwata n'obakwata ensi n'esirika bweti Kabaya awo wennyini Fiki Gaz eggulo yazze mu kooti baamukwata emabegaawo ku misango gy'obubbi eggulo yazze mu kooti baadde baakamuyimbula bwe bati abamagye ne bajja ne bamukwatirawo naye bagamba mu poliisi y'e Wakiso abamu bagamba nti magye ge gabadde gamuswamye okuva ku makya olw'ebyambalo abamu bagamba poliisi y'e Wakiso mbw alinayo omusango omulala yekkayo alina ebyambalo wano gwe tomanyi bayimbi balina byambalo nga babakoma nako ne babigaanira ewaabwe baabibajjayo kakati n'oyo abo abaana tujja tubagamba naye kirungi Fiki Gaz bakutte misana naye sayidi yaffe balina be bakwata ekiro ne bakunona mu njuyo ate gwere gwe tukulaba nebali ffe tumanya ffe owaffe tajja kugenda wa Balamu Kabaya tojja mulaba na Balamu ogenda tuko okunchawa omanyi lwaki agwate omulimo gwo gwe nkwagala nnyo omanyi lwaki nti teweekubirira ogenda ewa Balamu nojja n'ewange nenjingulula obulimba bwa Balamu kitegedde kakati amazima gabe nti bw'oba mukwano gwange nga si munnamawulire nga ggwe tubeera naawe nenkusanga ng'oli ne Balamu oba nenkusanga ne minisita Nabbanja kitegeeza gwe kaaweddemu ewange tetulina makulu kyekiri kyamu bali ku muntu waabwe ekirungi bamukutte misana abamu bagamba stanti kyonna kyekiri abamu bagamba palaso yamupangidde stanti zaabwe zo baziteekamu ssente kubanga nebaddewo ey'ababiri ow'amayirungi n'oyo ebadde entume kyogaba palaso nali ensikini ebadde stanti kuviira ddala mabega obulira eya Gaza noono owandasi bibadde nga bipange nti owandasi yatumayo oli omuntu n'agamba oli Fiki Gaz kola buli ky'osobola kyekitutwala mu maaso kyova olaba mu bwangu nnyo twabalaba yamwetondera gw'olabako Fiki Gaz nti oba yeetondedde ffe tukuswikinga paka lw'otuuka n'ogamba n'ereero kye tuliko olaba twava mu kukuba kati twogera bigambo naye ebigambo ebyo bimala ne bikufukamiza Kamiliyoni teyafukamira nko ku TV nga yeegayirira Bobi Wine amusonyiwe ebyo bye byali ebyaddala okitegedde ng'agamba n'ekibanda ajja kunzita mu nnyambe oŋŋamba nti stanti ekitegeeza gano amajambiya byonna baplantinga biplantinga jambiya nalabye empya wabaddeyo amajambiya nga mapya mutabani we yaŋŋamba naliyo luli kridayiko nange ejambiya kituufu omuntu alina okuba n'ejambiya ewaka ekitegeeza naawe okiwaga nange mba n'ejambiya ewaka kubanga nina byenjikozesa mba n'ennyondo mba n'emagalu zange ne bwenjigula nga mpya naye obungi bwazo kirabika ne bano bamugulirayo endala
bwe baba nga bali mu byabwe byakubeerawo nti bye binaababeezaawo mawulire naye kati kambuuze kooti yamutadde yagenze mu kooti n'enviiri kooti yamutadde yabadde enviiri anti n'alien skin omusalako enviiri byasooka ng'agenze luzira teyatuuse keekatwe eyo poliisi ekatwe ngimanyi eyo ngimanyi ezannya nnyo firimu esobola ozannya nayo mwe mukola ebyo ffe tuli ku nkyukakyuka okitegedde tuli ku nkyukakyuka kirungi bamukutte misana ensi yonna emanyi naye ffe tulina be tubanja nga bo baabanona kiro nga neereero talabikangako John Bosco Kibalama bangi nga tebalabika era nga n'ensi etandise okusirika ekintu eky'obulabe nti tulina okusigala nga tukyabanja abantu abo ekituufu kiri nti abantu bawaka wano ffe tulinga abatabiriiko wadde tulina kye tukola ne tubulamu okwongera mu kubanga abantu b'ebweru abatali baganda baffe abatali mikwano gyaffe nti oba ki ate bo bafayita nnyo okulaba nti tujjako obwannakyemalira kati kitegeeza naffe bannange muleme kwesuulirayo gwannaggamba tulina olutalo ate nga kijja kuggwa ojja kubaawo Kabaya nalisi tuli omanyi mbadde mu kisiibo ate nenfuluma mukko nenkomawo so waliwo ekigambo president kyayogera owa NUP president wammwe Kyagulanyi yagamba nti mukole eggaali nayogeddeko n'oyo muvubuka ne mubuuza eggaali oyo yaŋŋambye agenda kwesimbawo eggulu naŋŋamba nti bo baatandika dde okukola eggaali mbwe eggaali mbu nga olaba ekyali ekawempe luli nga babala akalulu bwe mulamu ogusinga kakati bali ne batakitegeera bo bali kye baakoze kati ebyo byonna bijjira n'embano bafiiki Gaza ku ggaali kati bali muzisaanyaawo kakati bo babala kino tikatusookere kuzirize tubadde tumanyi tuzanye nabo firimu eno bo tubasike byonna bisoboka tuba tubalengera sekeza bagala soka basanyozi ne ggali sebamanye eggaali ogenda kulaba bangi abakwatibwa mu ngeri bwetyo naye ng'ate olumu si bakwate bya ddala nti kale katukikozese okutiizinga bali okuba nti tubakangakanga nti anaakola eggaali ng'oyo tumusika naye nga mmwe tujja kubata tuba twakakuta wali nga tukukwata mukyova olaba ge baamukutte emisana byebyo byennyini nze gambye yabadde ayina eggaali era ng'eggaali eyo bagamba yeetwala alien skin emisinde kitegeeza yebadde esinga eyalien neddako nejjukira boosi ye baamusikamu wali oli nga bino tebinnabaawo kakati naye kigenda muddamu kati Kabaya abafuuti soja ku internet bagamba nti ekikwasiza Fiiki Gaza baagala agenda asayininge gundi bye yasayininga bwe batyo bayogera batiisatiisa ggaali bali mu kutiisa ggaali nti owaaye temugeza ne mukikola olaba ne komanda wali nannyini eggaali eri ebadde etwala emisinde naye tumukwata n'eggaali n'etabaako kyekola ekinneewuunyisa ku balenzi abo era nga kiraga obujega mu bintu bye bakola bwe mba nnina eggaali kitegeeza mba ne bakyali bange nga bo mbakkiririzaamu nti babboyo okuntwala wagwawo omulambo ffe mu ggeto tulina ekyo nti gundi tomutwala bano abaana balinga abatali ba mu ggeto kyogamba ffe tetutegeera nti owa ggeto tebamutwala batyo kati nze munnaye kankusese emabegako eyo mbadde nnonebwa n'entwalibwa naye ng'okutwalibwa kwange tekuba kwangu okunzija mu kisenyi bangi bakimanyi ng'amasasi gavuga naye wabula bwe bantuusa wali nga n'omusajja atwala obudde osinaatunuulira nagaye bannange kakati ate ggwe kiki bwe bakugamba nga tugende tambula ojje ebintu biba bijja kuggwa naye nga balaba embeera ejjinja linyoose ebintu ne bikolebwa byonna buli muyaaye wano buli muniga mu Kampala soozannyira ku muntu omulala tebazannyira Chameleone tebazannyira ku Kabaya ne Bukyamaani kimala abo tobasongamu kituufu ne Bukya omulabanga omujegajega naye tosobola mumutwala bwoti era ndowooza olaba engeri gye bamutwalamu taba mwangu akati waliwo omuntu gw'otamala gafulumya ng'olina omutwala ng'olina ensonga kati nze bantwala olunaku lumu ne bannona mu kisenyi eyo
Kirumira kati akirumira nga tannajja waliwo osabadde ku saafi awo yantumya nagamuge mumuleete tumaze okukuba abasajja be basajja batusanga mu ddembe lyaffe tewali babbi tubage gundi mutwesonyi twatandika obbazalawa bo baatuwaabiranga nti eri waliyo komanda tebasituka basigala banywa enjaga yaabwe nga bulijjo n'abatuma nagamuge mubaleete bajja bangi baatusangawo twasitukirawo ne tugamba nnoffe tetugenda kati abaasaasaana baatandikirawo londa mayinja kasuka n'ali mu kayumba ng'akasuka kati ng'abasirikale balina okukuba amasasi mu bbanga naye nga badduka nasigalawo bw'omu nga nnyimiridde bano baba mu katemba tosobola kuŋŋamba oli komanda oyina abalenzi bo oyina abalenzi bo ne bateebasaayo yadde enjameemu gwe ng'oŋŋamba mbu baakutte mu banda leka naawe gwe bw'olaba bakwata Bobi Wine ebyaddiira tebabiraba n'abantu baafa era ne gavumenti kyetaliddamu kukola teriddamu kukwata ku Bobi Wine ndi amutwale munda kyova olaba tulwana tuli bagumu kati gwe muddangamu baalaba omanyi kati ennaku zino omuyaaye wa Moyo asigadde alumba nga tatya oyogera ki ye pulezidenti aliko kati ow'abantu kakati gwe weesirikire billboard wagirayo mu lubiri luli baawambanga ebifaananyi ne bagaaye mu kyokye baakozeyo ya bupiira kati yakuvugibwa Kampala mujje mugireeteko ewange nange ensiime bagisika kale awo we tuli. Darius Media mbadde ne Kabaya.